Baganda bange abamu bwe bampulidde nga ngamba nti engeri yokka gye tulina okweyambamu nga bannayuganda y'eyokuddira ababaka ba NRM bonna abali mu paalamenti olwaleero n'abali under the NRM party abateekateeka okujjira ku kaadi ya NRM tubagobere ddala era tubamma akalulu. Bangi tebantegedde lwaki nayogedde bwentyo. Njagala okubeera nga briefly mbayitirayitiramukko ku byandeetedde okwogera mu ngeri efaananako ng'eyo. Mwenna mumanyi bulungi nnyo nti mwami Tibuhaburwa kuviira ddala mabega abadde ajja amanipulatinga ababaka ba paalamenti, abo bonna abali mu gavumenti ye mwennyini mu NRM party n'abo abali ku ludda oluvuganya gavumenti. Mwami Tibuhaburwa ayingidde mu bibiina ebiri ku ludda oluvuganya gavumenti ng'ekyokulabirako kyenja okukuwa kye kya Norbert Mao yennyini nnyini gw'ayitiddemu akulembera ekibiina kya Democratic Party okulaba nti ajja abeere ng'aleeta motion egenda okubeera nga yeganya abeerenga agenda okulembera eggwanga Uganda alondebwa bulondebwa ababaka ba paalamenti. Njagala neeyongera okunnyonnyola lwaki nakugambye nti we forward gye tulinanga bannayuganda yakuvootinga out babaka ba paalamenti bonna abali mu kibiina kya NRM n'abalina akakwate ku kibiina kya NRM. Era bannayuganda bangi nalabyeko abakomentinga ku kyano kuno benjagala okuddamu njagadde mbanukule generale mbagambe nti nayogedde bwe nti olw'okubeera nti nkimanyi nti tewali motion ereetebwa ku floor ya paalamenti eya Uganda gye mmanyi obulungi. Paalamenti ng'agikulembera ye Right Honorable Anita Annette Among, gwe mumanyi obulungi ekyokulabirako kyenja okubawa ekikwata ku Anita Among nti wano tubadde mu mivuyo nga tugamba nti paalamenti erina kutuula mu bitundu eby'enjawulo eby'eggwanga okwonoona obuwumbi butaano bulambirira buli lutuula lwa paalamenti mu buli region. Omukyalo oyo yakwata ekkubo n'agamba nti balina okutuula kubanga bagenda kugonjoola ebyo ebiruma abantu abali mu bitundu ebyo. Bwe bakwata ekkubo ne bagenda mu Northern Uganda, nkulayirira Northern Uganda bagenda okuvaayo ng'abawangalira mu kitundu ekyo nga kwogatta n'ababaka baamu baka batwawanga ntulege nga bagamba tewali kalungi oba mpaawo kalungi ke baafuna mu lutuula lwa paalamenti olwali mu region ya Northern Region oba Northern Uganda. Kakati bwe banga paalamenti olwaleera alina okubeera ng'agikulembera nga motion eno ereetebwa ye Right Honorable Anita Annette Among, gwe baakawaana ebbanga eritali ddene emabega nti afubye okugatta akakiiko ak'oku ntikko ne paalamenti ate n'agatta n'amateeka ku paalamenti n'akakiiko ak'oku ntikko akafuga eggwanga Uganda, kalungi kikoolindiira okuva mu paalamenti. Ekiraa kyenjokuwa ekyokulabirako be babaka ba paalamenti abeefuula nti bali ku ludda oluvuganya gavumenti naye nga bakolera gavumenti. Munnange nno bino tetwali bitegedde taba kubeera Kyagulanyi nti bulijjo tulina ababaka abakolera gavumenti nga bo mulimu gwabwe gwa kukuumirawo gavumenti eno nga bali ku ludda olwefuula mbuluji wabula. Tulina ababaka mu bibiina nga Forum for Democratic Change eyo already remanipulated. Mwenna mumanyi bulungi nnyo Amuri yati n'akabinja ke kaakulembera nti katambulira ku biragiro ne ku ntoli eya mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa. Njagala ombuulire babaka bameka be waakalaba abajjayo obwenyi mu budde buno nga tuli mu kwogera ku motion gye bateekateeka okuleeta ng'eyita mu Norbert Mao. Njagala ombuulire ani yaleeta motion era ava mu kibiina ki ey'okubeera nga loopu alondebwa bulondebwa ababaka ba paalamenti abali ku ludda oluvuganya gavumenti yava mu Democratic Party. Mu vidiyo eno ogenda kubeera ng'ofuna ebyafaayo bya Norbert Mao, otegeere nti kuva mabega Norbert Mao abadde moro, kuva mabega Norbert Mao abadde akolera mwami Tibuhaburwa ebyo byayagala biyitemu. Muganda wange alye yampulira era mu vidiyo eno mwogenda okutegeerera ebyama eby'omunda by'obadde tomanyi ku Northern Uganda na lwaki baabayiira abalaalo mu kitundu kyabwe. Navaayo wano ne mbagamba nti mwami Tibuhaburwa afuba kintu kimu kuwamba teritore mu buli kitundu kyonna eky'eggwanga era ne mbagamba nti agenda kuyiwa buli muntu yenna okuva mu ggwanga lyayagadde mu kitundu kyayagala okuwamba. Tetujja kubeera particular nti Banyarwanda nedda. Bagamba omulya mamba abomu navumaganye ekika kyonna naye era mulimu abalungi mwabo.
Baganda bange, njagala okubagamba nti Northern Uganda olwalera abalala ababadde bayibwayo, abantu ba Northern Uganda ne batuuka okulajana n'okukaaba, ogenda tegerera mu vidiyo eno kabadi ki bulijjo akali emabega. Akabadi kano tekaakatandika wabula kaava dda. Mwenna mujjukira ebigambo by'odulekerwa aboogo eby'okutufuula abaddu nga bo bambejja n'abalangira. Enteekateeka yaabwe yava dda era ne batuuka n'okugamba Lwabogo n'agamba nti Omuganda muntu mugumu nnyo ne bw'omuteekako embeera enkakali etya agiyitamu. Era Omuganda mbu muntu omuntu ajja okubeera ng'agumira buli mbeera gy'oba omutaddeko kw'otamutta. Mulaba engeri gye mulabwamu? Yeye gwanga Uganda bwe lityo bwe liri. Kati bw'owulira bino ebya Norbert Mao ne lwaki nabagambye nti nno ababaka ba paalamenti temubatunuulira nga ekigenda okuba defending oba engeri y'okwenunula, njagala gwe naawe okubemu akafaananyi. Abali ku ludda oluvuganya gavumenti tulina ababaka bameka? Tulina ababaka bameka mu paalamenti? Bwe tuba ng'ababaka ba paalamenti be tulina ku ludda oluvuganya batono nga tebawera na half ey'ababaka ba NRM abagenda voting a motion yenu, there will be the majority implying that motion yenu egenda kuyitamu. Of which nga ne kubabaka abatono betuyina ku ludda oluvuganya gavumenti, abamu ku bo bali manipulated, Bampuga mubalabye, Bwabwanika mubalabye, Babashiri mubalabye, olukalala luwanvu butandika okulumenya teruggwayo. Baganda bange, awe nayimiridde ne mbagamba nti the way forward y'okugoba buli mubaka yenna owa NRM ne tutamu votinga, ne tugoba buli mubaka yenna akolaganye ne gavumenti oba ayina akakwate ku gavumenti gwe tutegeddeko. Betutategeddeko lwaki banatuyita myaganya gyengalo, naye betutegeddeko tuleme kubaganya kudda kubanga olwedde tumanyi nti mpologoma mu maliba g'endiga. N'olwekyo bataayi bange, gwalindiira motion eno okubeera nga defending bw'ababaka ba paalamenti, ngamba weerimba tubeere in reality mu byonna bye tukola mu lutabaalo luno. Paalamenti egenda kuleeta motion eno era eyite. Kati ffe tulina okutema empenda yaffe ebweru eno, tugambe nti motion eno ne bwe banaagireeta n'efuuka amendment oba n'efuuka bbiru, tugenda kulwanagana nayo tutya? Katonda atuyambye, tukyalina opportunity eronda ababaka ba paalamenti. Bwe tunalonda ababaka ba paalamenti nga they are the majority, nga bali ku ludda oluvuganya gavumenti eno, mbalayirira bwe tugoba NRM bwe tuti bwe paba ne bino bye bagenda okuleeta mbu be balina okulonda agenda okulembera eggwanga bigenda kufiira awo. Kubanga olwayo njagala okubemu akafaananyi nti oludda oluvuganya bwe lubeeranga lwe lungi mu paalamenti nga lutekinga over gavumenti eno, nga NRM bonna bagobeddwa ne tubeera ng'olwaleero ffe majority mu paalamenti ne bwe banaaleeta amendment eno tegenda kubeera ng'etunyiga. Naye abeenaremu nga bakyali mu paalamenti nga be bangi, buli tteeka lyonna mwamiti buhabulwa lyayagala ligenda kuyita ate lijja kumukolera ng'ebibalo bye bwe biri. Kati mbawadde permanent solution ne mbagamba tetwekooya, ffe tulonda ababaka. Buli mubaka yenna owa NRM tumugobe, buli mubaka yenna ayiri mu kibiina kyonna kyonna ekiri ku ludda oluvuganya oba wa DP oba Forum for Democratic Change oba wa NUP ng'akolagana ne NRM naye tumugobe. It may be a little difficult to you okunnyonnyola ninga yengeri yokenyangu, kubanga ababaka bano ne banavoti nga bino bibiru. Baganda bange, bigenda kunyiga ffe, bino bigenda nyiga ffe abanaku, kubanga kakati akulembere gwanga bwabanga bulijjo nga ffe tumulonda abadde tatufaako kuba mwaka fananyi ng'alondebwa babaka, bwaba bulijjo ali corrupti nga babaka baagulirira nga tebamulonda nga tebaditamininga naani addako. Muganda wange, kati kuba mwaka fananyi leero nga be baditamininga nti yaddako, kinaaba kitya? Ffe abanaku abali eno ku ground tunaddamu okufuna kantu konna. Tunaddamu okulaba ku luguudo olukolebwa, tunaddamu olaba ku ddwaliro lye bataddewo obwali bataddemu eddagala, kubanga tetugenda kubeera na impact ku kifo kye. Eddembe lyaffe lyonna liba liweddewo. Kati naffe nga tukyalina amaanyi ne option ey'ekitalo ng'eyo gye tuba tulina okuyitamu okweyamba. Sheikh Ashraf getambudde naye kamalobawo ebyafaayo bya Mao, noonya ku Sheikh Ashraf ku namba gy'olabawo akulombere dwembere jja kudda mu nteeka. Ebyafaayo bya Mao
bibino mbikuletedde ogenda tegeera ebiri mu Northern Uganda na lwaki no Batmao akola byakola olwalero era lwaki mwamiti bwabura yali badde ayita mu ye mbagala nnyo lugababa nkumire. All right, greetings comrades, mugamba mutya? Njagala kubeegayirira mutambuze message eno esobole okusaasaana so that the people can get information about what's next in regard to the liberation of our country Uganda. All along we've been crying for a peaceful change in our country Uganda, hoping to find justice in all legal and democratic ways. Naye nakyemalira akoze kinene nnyo okumalawo amakubo gonna ge twandiyiseemu okufuna enkyukakyuka ey'emirembe mu ggwanga lyaffe Uganda. President waffe His Excellency Robert Ssentamu Kyagulanyi alina statement gy'atera okukozesa nti oyo Museveni twamuwangula, era buli w'abeera ku mikolo abagamba ye president wa Uganda omutuufu, ne mulowooza byakusaaga. Bwe kiba nga si byakusaaga oba nga byakusaaga nga azannyamu, kiki ekiddusa Museveni olwaleero mu kalulu? Why is he running away from elections? Kitegeeza yakituli kaamu kuba n'akabba ensi yonna n'ekiraba, kati kano talina w'asobola kabba, ye mazima aweddeyo, obukodyo bw'okubba bwonna bumuweddeko. Okukabba kano aba alina kukavaamu bufi, okitegeera? So I want you to share this message to go out to the people of Northern Uganda. I will use English because most of them are not versed with the local language that I was using. No Batmao, whose mother comes from the western part of Uganda, has always been masquerading as part of you. Later on, he became LC5 boss in Gulu district. Those are the times when Konyi was killing and finishing the people of Northern Uganda. I happened to travel to the north, and in early 2000s I saw burnt grass, such thatched houses, abandoned homes. Horror is what I saw in Northern Uganda. And I want to tell you that No Batmao was the middleman between Museveni and his workers of Konyi. He was the middleman, because Mao would go and meet the LRA boss, Konyi, again meet Museveni. So he was mitigating between the two. That qualifies him to be responsible for the genocide and the killing of the people of Northern Uganda. So at this juncture, we saw, after all that, you saw how Mao disorganized DP, doing Museveni's work. You've been seeing how he's been going against His Excellency Robert Ssentamu Kyagulanyi on National Unity Platform. Today, he's the same man who's being used to take away the right of the people of Uganda to elect their leaders. What does that show you? Back then, Mao meeting Konyi. Later on, Mao dismantling DP, handing it over to Museveni. At this particular time, Mao being used to bring stupid electoral reforms to keep Museveni's family in power forever. The people of Northern Uganda, you need to wake up. This is not your brother. This is an enemy within. He is responsible for the death of your people in Northern Uganda. Yes, chi Museveni twachi wangula, bwe tubanga Museveni ya wangula nga abantu bamwagala ng'eggwanga lino alikoledde birungi, lwaki atya okufacinga bannayuganda okubasaba akalulu? Why is he running away from elections? Bwe kibanga mutugamba nti alina amaanyi, nti mutabanyiwe, standby generator, lwaki tebaagala kufacinga bannayuganda basaba akalulu? Mwe bimemba bya parliament, mwe simanyi nakyemuliko. Museveni asobola okweteekako emidumu gy'emundu ne yeebeerera eyo, naye mwe tujja bafuna. Start profiling these members of parliament one by one, their entire families, their businesses. Temugenda kumanyira ggwanga lyaffe Uganda. You're not going to bring your nonsense this time round. Yes, we have cried for democratic means. You are barring all legal and democratic ways. What are you letting live? What are you giving to the people? What should the people do? We shall find all possible ways of liberating our country. We shall deal with you at a personal level. Make sure you pass this bill. You will see.
Yes. All the people of Uganda, all the regions, reject the parliamentary presidential election. Reject it. It is our mandate as the people of Uganda to elect our leaders from president to LC1. Start profiling these members of parliament today. Begin today. Make sure you know where your member of parliament comes from, where he or she resides, their children, their businesses, their homes, everything. We have to do something so that they know we shouldn't be taken for granted. Yes. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Osibyo otya gwewe namu na Uganda nadala ali kusaidia abanyigirizibwa. Nkimanyi toli bulungi. Niyengo era omuntu ategeera kyali nokola bonyumiza omala kubabuuzaako. So yensonga lwaki nkubuuzaako. Gye baliko gyotusaako engalo lwalero nkomyewo nkukubira ettooki mu tteeka lino lye baagala okuleeta. Gwe munnayuganda oyongere okuzibuka obwongo otegeere nti ensi yo bagitwala otunula. Olunaku lwaleero kankubira ettooki mu Norbert Mao yaani. Norbert Mao ye musajja gwe tulowooza nti mukyoli era nga obusibuko bwe disitulikiti y'eggulu oba mu Northern Region. Norbert Mao si mukyoli oli gino. Norbert Mao maama we munyarwanda era ye lwakuba agamba nti maama we munyankole. Niye be banyarwanda be baasiga mu basajja abannayuganda ba typical Ugandans bali abedda. Okusiga abakazi abanyarwanda mu Uganda tebakisiga mu Buganda bwokka, nedda bakisiga Uganda yonna okulaba nga basobola okufunza abantu abo abali typical ku nsi yaabwe. So bano baali successful. Maama wa Norbert Mao amuzaala. Aha, tetujja kugenda wala kubuzaale bo wajja asomedde. Naye njagala kukulaga lwaki Norbert Mao muli wankwe from day one up to now. Norbert Mao Museveni amuteekateeka bw'amala okusoma ayingira e Makerere amuyingiza mu kye bayita Democratic Party. Olw'ensonga nti Democratic Party baasuubira mu kiseera ekyo ye yalinga egezaako okukuŋŋaanya bannabyabufuzi ab'enjawulo olw'okuba nti no Kabaka yekka ne UPC abantu baali bamaze ozzikyawa ku obote biki bye yakola ku bantu ba Buganda ne Kabaka. Norbert Mao yajja akulira omwo mpolampola n'enkweze alidde obwagiruli pulezidenti e Makerere bwatyo bwakulaakulamu. Norbert Mao gavumenti emusponsalinga afuuka MP eggulu. Bw'amala okufuuka MP eggulu mu myaka 10 gye yakulembereranga MP, Museveni amuleetera diiru. Jukira mu kiseera ekyo mwami Museveni yali amaze okupulantinga Joseph Kony eggulu ng'amaze okusalaasalako abantu emimwa, abatunze ennyindo, abatemyeko ebigere, akoze buli kyonna ekisoboka n'abalimbalimba nti Kony y'abasala. Norbert Mao ono baamuwa diiru etya nga bagala okumugya mu palamenti addeyo afuuke LC5. Norbert Mao abantu we tebaamukyawa bukyayo mujja mukubwa MP wabula yakitabuti n'addayo afuuke LC5 asobole okubanga atuukiriza pulogulaamu za mwami Museveni. Norbert Mao bw'amala okufuuka LC5 bateekawo amnesty oba bateekawo ndowooza tugiyite amnesty eyokusonyiwa be bayita abayeekera. Niye abayeekera bano baabakwatanga batya? Baalowoozanga nti Norbert Mao nzaalwa yaabwe ye yabasikirizanga okubajja mu nsiko. Ky'ova olaba abamu baabakwata ne babatwala mu zi ICC, abalala baabattanga, abalala bazze babatta mpolampola. Ono ye Norbert Mao. Norbert Mao bw'amala okutuukiriza mission ya mwami Museveni okubanga amutwale eggulu ate nga sevia, ono gwe nkunnyonnyola yasooka kubeera mu Democratic Party ng'era avumirira ebikolwa by'ekiyeekera. Kumbe mwami Museveni ye yamusiga. Bw'amala okubeera munda ng'amaze okumusiga addayo akonvinsinga abantu b'eggulu nti Museveni ajja okubasevinga ku Kony abatta. Kumbe Norbert Mao yako naivinga ne gavumenti okusobola okumusongerako nti ono ye muzibu, ono yaine etaka eddene, ono kino kyekika ekyamaanyi ekijja okusumbuwa. Museveni najja nga abawikeninga okuva okusinziira mu Norbert Mao. Bwe bamala okubeera successful we batyo akomawo amugamba nti kati njagala onjulize yulize kye bayita Democratic Party kubanga kibiina ky'Abaganda.
Democratic Party kyali kimanyikiddwa nga kibiina ky'Abakatuliki ate nga ky'Abaganda. Norbert Mao Mukulisitaayo ensobi we yava yava ku Ssebaana Kizito kulwanyisa Haji Nassantege Ssebaggala. Kubanga aba Democratic Party basalawo afazali okuwa ekibiina kyabwe omusiraamu bakiwa omukulisitaayo ng'ate nono zaakyo za Bukatuliki. Norbert Mao yabeera successful era ekibiina kya Democratic Party bwe yakikwata mu ngalo yatyetikka bukolokolo n'akitwalira Mwami Museveni. Ku ssaawa eno mujjukira bulungi nti Norbert Kyagulanyi Ssentamu we yajjira. Norbert Mao yamulwanyisa nnyo. Basooka ne bamutuma amuteeke mu kattu nga balowooza ajja kumukonfiisi ng'amutwale wa Museveni. Bwe baalaba kigaanye, Norbert Mao yakyuse emmundu. Musonyiweko akyuse emmundu agikuba Norbert Kyagulanyi Ssentamu. Era bwe yali obwa minisita, etteeka lye yali ayagala okusooka okuleeta kuwera kibiina kya NUPU, National Unity Platform. Bwe baalabanga ekyo kigaanye ne baagala okumuteegera ewalala. Kati Mwami Norbert Mao n'asiriikiriramu ng'alaba bannayuganda tumugudde mu lukwe. Kati kinaakomyawo kipya eky'okwagala okusaanyaawo ekibiina kya NUPU ne Norbert Kyagulanyi Ssentamu n'okutuggyako eddembe lyaffe ng'abannayuganda. Ono Mwami Norbert Mao senga yali munnayuganda indigenous Ugandan teyalikoze bino. Gavumenti gye mulaba eri mu buyinza eyise mu Norbert Mao. Norbert Mao y'omu ku baali mu lukwe olujjawo Norbert Oulanyah. Because Oulanyah yali o indigenous bakyoli mu kyoli. Norbert Mao y'omu ku gwe baakozesa y'omu ku baali mu lukwe olujjawo Lokechi ono eyali e Somalia eyajja mu kalulu n'atubonyaabonya. Norbert Mao y'omu ku baali mu lukwe olwo. Kaakati mission yaabwe baagala kugiggusiza wano mu paliamenti era nga bayita mu ye. Nsagala weerabire nkugambye Norbert Mao maama we Munyankole ye bw'agamba niye ye Munyarwanda, maama we Munyarwanda bali be baatusigamu obusizi basobole okuzaala abaana okutwala ebyaffe. Jjukira Omunyarwanda taleka musaayi gw'alinga mu Isirayiri. Yono Norbert Mao gwe nkugamba. Kati munnayuganda oyina kukola ky'okusinziira ku sitole gye nkuwadde entonotono. Olwaleero kye tulina okukola kuteeka ba MP ku nninga. Nkusaba tukube amayumba gaabwe ebifaananyi, tukube abaana baabwe ebifaananyi gye basomera, amasomero gye basomera. Buli MP yennagwe tumanyi, si Norbert Mao yekka. Twagala ba MP bonna tusobole okutegeera nti omwana wa gundi asomera wano kasitaba nga MP. Byonna tutandika bipositinga kati. Singa bagezaako okuyisa etteeka lino ffe tutandikira ku bo, kubanga be batulyamu olukwe. Bakimanyi bulungi nti oli mugwira abawa ssente kusobola tusaanyaawo. Kati ffe kye tulina okukola, tulina kutandikira ku ba MP bano, kubanga oli si mwangu wa kutuukako. Omuganda agamba nti akasuka lyani nalyo taba mutiitiizi. Kakati ffe kye tulina okukola, tulina kutandikira ku bano ba MP. So gwe munnayuganda wenna kola ekintu eki kimu, kuba ebifaananyi abaana baabwe ba relatives baabwe tukirabyeko kikoze. Owa poliisi eyavaayo n'ayogera ebyenvulu bano bwe twapositinga famire ye yavaayo nga empale zimulebedde. Kakati ne bano kye tulina obakola, mukube ebifaananyi ku buli wa famire yaabwe, mukube ebifaananyi ku baana baabwe masomero ki gye basomera, moroka kyezi batwala, tutandiko zipositinga. Si nsonga wa opposition oba wa NRM, bonna tubeetaaga. Twetaaga tubateeke ku nninga. Singa balemera ku kintu kino ffe tutandikira ku bo, tutandikira ku baana baabwe gye basomera, tutandikira ku toyi mwe beeyamba, tutandikira ku maka gye babeera, kuba babeera mu ffe ne bajja okutunyaga. Kati baagala omumpembe atuukirize pulogulaamu ze ku byaffe. So n'olwekyo tulina kutandikira ku bano ba MP. Positinga omwana we, positinga sengawe, positinga jajjawe, bonna tubeere nga tubamanyi, tutandikiraawo. Tetwagala kamanyiro, tetwagala kumanya. Nga bwe basazeewo tusaanyaawo, naffe tulina okukkiriza obutamala gasaanawo. Omusajja yenna oba omukyala yenna omumalirivu tokkiriza muntu kusika mu nnyumba yo ate kudda bweru ogame nti kasinziire ebweru nwane ngoba anzije mu nnyumba. Nedda
chetuino kola kutandika kati. The time is now. Eri teka liye mula bali ya itada. Baso kadisa mkabineti. Wanumpali ya mentibali leta kuliso mabusomi. Kati toroza antiterina ita. Nebda. Wanubaba balesa chiwani kukulaga. Ntibali isiriza mparamenti. Ne kabineti yeba yali isiriza. Kati tuina kola chi. Tuina bateka kubunkenke. Ngana feba tuteka kubunkenke ne batu somba. Ngana fe bateka kubunkenke ne batukonko na mayumbo tutu alamuzi droni zaabwe. Nafe tubateke kubunkenke.